Butereevu nkwanirizaako ku mukutu ogwa Point Media UG wabadde waakayitawo ennaku 57 zokka bukyanga twali tulabye General Muhoozi Kainerugaba avaayo okutiisatiisa okuwera okusuubiza okukola kyonna ekiteeka obunkenke mu bannayuganda naddala ku nsonga ez'ebyobufuzi oba olw'ensonga ez'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda. Wabula mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero General Muhoozi Kainerugaba yavuddeyo okwogera ku nsonga bbiri bwe ziti ze yasobodde okuba nga akkaatiriza n'addamu okutiisatiisa awamu n'okuwera omwo nno nga mwe muli n'omu ku abo abali mu famire ye. Gw'owuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG ng'oggyeko ensonga zino ebbiri, General Muhoozi Kainerugaba yagenze mu maaso n'okubuuza ku bya Erias Lukwago gwe yavaayo n'ategeeza nti nno ye yamuwamba n'amutulugunya era ajja kubaasibwa paka. Omulala ye Dr. Kizza Besigye mu kaseera kano gwe tulaba nti ali mu kuwozesebwa newankubadde taliyo mu kkooti era wenjogera oba wenkoledde akatambi kano gwawuliriza ku Point Media UG omusango gwa Dr. Kizza Besigye guli mu kugenda mu maaso okuwozesebwa wali eri mu Criminal Division High Court mu Kampala. Kakati ng'oggyeko okubuuza kw'abo ababiri Erias Lukwago ne Dr. Kizza Besigye waliwo omuntu omulala General Muhoozi Kainerugaba gwe yarabise okuba nga yakoonyeeko awamu n'ekitongole kye era nga ensonga zino oba olutalo luno wakati wa General Muhoozi ne mukoddomi we Odrek Lwabogo lugenze maaso okwogerwako okumala emyaka kaakati egiwererako ddala. Mu kusookera byalabikira mu ŋŋambo wabula ate mu mwaka gwa 2024 General Muhoozi yavaayo n'ayita Odrek Lwabogo Ssaababbi. Kino eno kyawaliriza Odrek Lwabogo okuvaayo okwanikula wabula mu ngeri eraga nti nno tagenda kukola bulumbaganyi bwa muntu yenna tagenda kwetaba mu lutalo lwonna wabula ye ali mu kukola bibye. Wabula ate kaakati ejjukira nti n'ensangi zino tubadde nga tulaba omu ku abo banywanyi ennyo era abakkiririza mu General Muhoozi Kainerugaba ng'ayitibwa mu ttume ensangi zino Daudi Kabanda nga yabadde asitula olutalo luno ku lwa General Muhoozi Kainerugaba ng'akola obulumbaganyi ku Odrek Lwabogo. Lwaki? Olw'ensonga nti ensangi zino Odrek Lwabogo yalabika okuba nga yasukka okuva mu kitongole kye ekya PASAID, Presidential Advisory Committee on Export and Development, n'abeera nga avaayo n'okwogera ku nsonga ez'ebyobufuzi era mu myezi ebiri egiyiseeko emabega wano ku mukutu ogwa Point Media UG tusobodde okukolera alipoota eziwererako ddala awamu n'okunnyonnyola okuwanyisiganya kw'ebigambo kw'abano ababiri na kye kitegeeza mu byobufuzi by'eggwanga lino erya Uganda. Wabula ate nga oggyeko ensonga ya Odrek Lwabogo, ensonga ey'okubiri General Muhoozi Kainerugaba kaakati gy'abadde atiisatiisa okumala emyezi egisembyeyo emabega kwe kukola obulumbaganyi ku embase y'eggwanga erya Turkey. Era njaga okutegeeza nti mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero aba Patriotic League of Uganda Secretary General waabwe omukulu Honorable Fadhil Twala yagenze mu maaso okulangirira era n'afulumya ne statement nti aba Patriotic League of Uganda bagenda kuteekateeka okwekalakaasa ennaku z'omwezi nga lumu omwezi ogujja bagenda kuba bagenda wali eri ku embase ey'eggwanga eya Buturuuki babeere nga bagenda mu maaso okwekalakaasizaawo okulaga obutali bumativu bwabwe. Kakati bw'awuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG kitegeezebwa nti okwekalakaasa kuno eri embase y'eggwanga erya Turkey General Muhoozi Kainerugaba ayagala okulaga obutali bumativu ku butya eggwanga erya Turkey bwe liremereddwa okukuma ku Fred Lumbuye, omusajja ku mikutu emitimbagano gwe tumanyiiko obulungi ennyo atera okuleeta amawulire ne bwino awamu n'ebyo ebirabika okubeera ebyama okuva mu State House ku nteekateeka awamu ne plan ez'abo abali mu buyinza nga kw'otadde n'ebyo bye baalabika okuba nti nno baakolera mu nkukutu era mu kibba. Gw'awuliriza ku mukutu kino kitegeezebwako okuba nti nno kirumya General Muhoozi Kainerugaba omutwe era mbu kyekyo lwaki ayagala asindika aba Patriotic League of Uganda babeere nga bagenda mu maaso okwekalakaasiza ku embase ya Turkey. Kakati ku mukutu guneene era mu vidiyo eno y'emu tugenda kuba tulaba akatambi aka Fred Lumbuye we yavuddeyo okwanikula ng'ategeeza nti akazito akali mu kumuteekebwako tekajja kumutiisatiisa kuba ng'alekera okuvaayo okwogera ku ebyo ebikolebwa mu bukyamu mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni nga kw'otadde n'ebyo ebikolebwa mutabani we General Muhoozi Kainerugaba. Kakati awo we tugenda okusinzirira olunaku olw'erero ensonga za mirundi ebiri ate nga zombi za kuwanyisiganya bigambo na lutalo. General Muhoozi Kainerugaba yalabise okuba nga akulembeddemu byonna. Nkutegeezezzaako nti zaabadde ennaku 57 bweddu bukyanga twali tusembye kulaba General Muhoozi ng'avaayo okufulumya obubaka obutiisatiisa kubanga w'oba ojjukira bulungi nnyo
General Muhoozi Kainerugaba yali asembyeyo okuvaayo okwogera ku nsonga za NTV era bwe buno obubaka bwe yali yasemba okuteekayo zaali ssaawa eziwererako ddala 4 n'ekitundu ez'olweggulo ennaku z'omwezi nga 28 2026 mu mwezi ogw'omukaaga. General Muhoozi yapositinga ku nsonga za NTV ne Daily Monitor emikutu gye yali agenze mu maaso okuggalawo oluvannyuma lw'okuba nti baali bakuba amawulire ku bintu ebyali bigenda mu maaso okumuyisaamu eggaali ng'enjogera y'ennaku zino bwegamba kakiti. Ensonga zino zombiriri olutalo lwa Odrek Lwabogo nga kw'otadde n'ensonga za embasi ya Turkey mu katambi kano tugenda kuba tuzikubamu ttooki gwali ku mukutu obeere nga buli kimu kyonna kyonna okitegeera bulungi nnyo nnyini ddala. Wabula okusookera ddala njagala okubuuzaako awamu n'okwaniriza oli ku mukutu gwa Point Media UG era gyebaleko gyonna gy'otuusaako engalo bulijjo wanene wetusinzirira okusobola okutuusaako ensonga. Genda mu maaso beere nga osubscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mu buufu bwe bumu njagala okwongera okujjukiza musajja wa Katonda ow'obuwanguzi Ibrahim nga gwe wenna alina ekizibu oba ensonga ezikutawaanya kumala bbanga oba kigenze mu maaso kubanga kikwetippako ensangi zino mutuukire ku namba eri noti 764 63 77 34 ajja kuba akwasaganya bulungi. Kakati tugenda kutandikira ku lutalo olwa Odrek Lwabogo. Odrek Lwabogo ono mukoddomi eri famire ya General Yoweri Kaguta Museveni kubanga ye mwami eyasobola okuwasa muwala wa General Yoweri Kaguta Museveni Patience Lwabogo gwe twalabye gye buvuddeko ku lunaku olwa Sande ng'agenda mu maaso okuteekebwako ebitiibwa okubeera bishop omuggya mu byeddiini wano mu ggwanga erya Uganda. Kakiti nga bwe nkutegeezezza okumala ebbanga n'ebbanga emyaka eyiiseeko emabega twawulirako naye nga ga mu nkuubo nti Odrek Lwabogo ne General Muhoozi Kainerugaba balina ensonga ze batakkiriziganyako ate nekitegeezebwa nti ababiri bano bombiriri baali baagala ekifo ekyobwa president okusobola okusikira General Yoweri Kaguta Museveni wabula bino byali bya mu nkuubo naye ate twagenda okulaba mu myaka egiiseeko awo emabega I stand to be corrected wabula mu mwaka gwa 2023 Odrek Lwabogo n'agenda mu maaso okutandikawo ekitongole General Museveni kennyini kye yagenda mu maaso okuggulawo ekiyitibwa PASAID oba ekiyitibwa Presidential Advisory Committee on Imports and Development. Wuliriza ekitongole kino General Yoweri Kaguta Museveni kennyini yakitandikawo era nga kigenze maaso okuteekebwamu omudidi gw'ensimbi biliyoni ne biliyoni ez'omuwi w'omusolo naye ate okuva mu kitongole kino tewatera kubeerawo accountability. Kakati mu 2024 twalaba General Muhoozi Kainerugaba ng'ayita Odrek Lwabogo Ssaababbi era kino kye kyatandika ensonga ez'okuba nti nno n'abagoberezi ba General Muhoozi Kainerugaba bavaayo okuba nga balumba Odrek Lwabogo okwo nno nga kw'otadde n'omukulu Daudi Kabanda. Kakati ate ejjo ly'abalamu wano mu wiiki ezo ezisembyeyo emabega tulabye Odrek Lwabogo ng'avaayo nnyo okwekubira ku ludda lw'ebyobufuzi nga awakanya butya ensangi zino NRM awamu n'abo aba PLU oba abalina akakwate ku NRM we batandise okwagala okuwamba eggwanga naye nga bayitira mu nkola enkyamu okusinziira ku ye. Kakati njagala okitegeere newankubadde Odrek Lwabogo avaayo okwogera bino ye tali mu kuwakanya gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni wabula agamba nti ensobi ezikoleddwamu zisobola okutereezebwa n'abakulembeze abaliwo kaakati si be abasaanidde tebalowooza ensonga tebakyazifumiitirizaako tebawuliriza bakozesa olulimi olukyamu ate bo baagala kulaga lyanyi mu kifo ky'okumatiza bannayuganda okusobola okubawagira oba okutambulira wamu nabo. Bino byonna mu maaso awo mu katambi tugenda kuba tubiraba naddala mu butambi obubiri Odrek Lwabogo bwe yavaayo okufulumya ng'akuba ebituli clearly mu General Muhoozi Kainerugaba olw'ensonga nti mu kaseera kano yakulemberamu eggye ly'eggwanga erya Uganda ate agenze maaso n'okutandikawo Patriotic League of Uganda eyeetabye mu by'obufuzi by'eggwanga erya Uganda. Kakati wiiki ezo ezisembyeyo emabega Daudi Kabanda yabadde ng'avaayo okwanikula era ng'abantu bangi nnyo beebuuza Daudi Kabanda yeesiga ki wabula ye ng'agamba nti ku General Muhoozi ne President Museveni kwatava era influence gy'alina oba amaanyi g'alina awo we gasibuka
naye ate jjukira nti nno Odwek Lwaboogo mukoddomi mu famire ya General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati nno olunaku olw'ejjo kyaddaaki General Muhoozi Kainerugaba yavuddeyo n'abeera ng'agenda mu maaso okubaako ne byapositinga. Obubaka obumu yamaze dda okuba ng'abugjayo, wabula twasobodde okufuna screenshot ogenda mu maaso okulaga kiki omukulu kyagenda mu maaso okugezaako okuyisaawo. Ku ssaawa z'abadde 4:16 mu kiro ekyakeesezza olunaku olwaleero, General Muhoozi Kainerugaba yapositinze obubaka ng'agamba nti PASAID, Presidential Advisory Committee on Export and Import and Development, is an illegal organization. We shall start arresting its members immediately. General Muhoozi yapositinze ng'agamba nti ekitongole kino ekikulemberwamu mukoddomi we ekya PASAID kiriwo mu bumenyi bw'amateeka, era n'ategeeza nti bagenda kutandika okukwata abo abakirimu nga ba members mbagirawo awatali yadde n'okwesekamu. Kakati jjukira nti nno kineno kiba kirungi ddala okulaba nti nno ebitongole ebyenjawulo naddala mu gavumenti bivaayo okuwa embalirira awamu n'okulaga bannayuganda ensimbi ezibiweebwa zikola ki era zivaamu ki. Wabula nga bwe nkutegeezezaako ekitongole kino tekibadde nnyo yadde ne palamenti evaayo kukikubamu ttooki oba yadde n'omubalirizi w'ebitabo wa gavumenti okuvaayo ow'okukitunulamu. Kakati ate jjukira nti ensangi zino General Muhoozi Kainerugaba yeetadde mu kifo kino oba kitaawe amutadde mu kifaananyi kino nti yagenda okutereeza ebyo ye ebyamulema ng'ensonga ez'obulyake. Kyova olaba nti nno n'ensonga za Anita Anet among General Muhoozi Kainerugaba yazirimu. Kakati nno ku mulundi guno General Muhoozi alumba mukoddomi we. Okusinziira ku kunoonyereza kwe tukozeeko kitegeerekese nti banene beba executive committee members ab'ekitongole kino ekya PASAID, era nga chairperson ye omwami Odwek Lwaboogo. Memba mulimu Moses Sabiti, memba omulala ne mubeeramu Reverend Dr. Florence Muranga, memba ate nga ye head of secretariat owa PASAID ne mubeeramu Mr. Matthew Bagonza, memba nga ye director of markets ne kubeerako omukyala Brenda Opus Katayirakawe, ate memba omulala ne kubeerako Mr. Ishmael Tekansiimire. Kakati awo be batono bye tusobodde okuba nga tutegeerako. General Muhoozi agamba nti baneeno agenda kubakwata awatali kusaasira yadde n'okutini. Oluvannyuma mu bumu ku bubaka bwe yavuddeyo okudiriitinga, General Muhoozi yapositinze ng'agamba we are going to arrest all members of PASAID involved in corruption. Nti bagenda kukwata bammemba bonna aba PASAID abeenyigira mu bulyake. Kakati mu kusooka yalabise okuba nga ye kennyini ate yeeriddemuuko entama atya, kubanga mu bubaka obusooka General Muhoozi agamba nti ekitongole kino kiriwo mu bukyamu era bagenda kutandika okukwata buli memba. Oluvannyuma nga wayisewo eddakiika ntono nnyo agenda mu maaso okutegeeza nti ate kaakati agenda kukwata abo bokka abeenyigira mu bulyake. Jjukira nti nno kineno kye tuzze nga tulaba ne mu gavumenti ya kitaawe General Yoweri Kaguta Museveni nga mu kitongole ekiba kyogeddwako oba ekirabikiddwako mu nsonga z'obulyake bassenkulu tebakwatibwako, naye ate ne tulaba nti naabo abayitibwa ba small fish bagenda mu maaso okuyoolwa ne bavunaanwa eruusi, oluvannyuma ne basonyibwa, oluusi oluvannyuma ne bakangavulwa. Kakati ne General Muhoozi Kainerugaba bw'atyo beerabise okuba nga avaayo okwogeramu. Nga tugenda mu maaso, General Muhoozi yayongedde okuteekayo obubaka obulala ng'agamba nti yataddeyo obubaka ng'agamba nti you saw what we did with Parliament, wait for this one. Omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda agamba nti bannayuganda balaba bulungi nnyo kiki kye yasobola okukola mu palamenti. Kaakati balindirire
okulaba ki kye bagenda okuzzaako ku nsonga zino eza Pasaid. Oluvannyuma n'agenda mu maaso okuteekayo obubaka obw'okulabula n'okutiisatiisa. Gino Muhoozi ku ssaawa ezabadde 6:10 yapositinze obubaka ng'agamba nti radios and TVs that allow members of the outlawed Pasaid to talk will face severe consequences. Jjukira nti nno ejja ly'abalamu yaakajja okuggalawo emikutu gya Nation Media okuli Daily Monitor awamu ne NTV naddala. Kaakati mu kaseera kano ate era mu kiseera ekyo yavaayo n'ategeeza nti ye takkiririza mu ddembe ly'abannamawulire balina kugoberera ki kye bagambibwa. Kaakati ne ku nsonga eza mukoddomi we Odwek Lwabogo n'ekitongole kye ekya Pasaid, General Muhoozi agamba nti radio ne TV zonna ezinakkiriza mmemba yenna ow'ekitongole ekiri mu bumenyi bw'amateeka ekya Pasaid okuvaayo okwogera bizinaalaba ekinaddirira bajja kukigwako. Kaakati nno waneeno njagala okutegeeza nti omukulu Daudi Kabanda we yaddiddemu endasi kubanga ensangi zino abadde obulumbaganya abukola yekka nga mukama we General Muhoozi Kainerugaba akyasiriseemu. Kugambye nti ennaku 57 kyenkana myezi 2 General Muhoozi lwe yali yasemba okuvaayo okutiisatiisa nga Daudi Kabanda yalabika okuba nga ate kaakati yakola okutiisatiisa kuno n'eri Odwek Lwabogo. Kaakati Daudi Kabanda awo wennyini we yaddiddemu endasi n'avaayo n'apositinga ng'agamba nti the journalists who were recently trained on Pasaid money to insult PLU must repent. We have been monitoring them on Kazo Kiruhura and Ibanda radios. Kabanda agamba nti bannamawulire abaatendekebwa ku ssente za Pasaid okuvuma n'okuyisa amaaso mu PLU balina okwetonda, balina okwenenya. Era agamba nti babadde nga babalondoola nga babatambulizaako eriiso ejjogi ku leediyo okuli ey'Ekazo, Kiruhura awamu ne Ibanda. Daudi Kabanda teyakomye awo. Ensonga zino yazongereddeyo ddala kubanga ate nga bwe nkutegeezezza nti yazzeemu endasi oluvannyuma lw'okulaba nti ne mukama we kyaddaaki yazzeemu okuvaayo okwogera ku nsonga za Odwek Lwabogo. Kabanda yagenze mu maaso ng'asinziira ku mukutu gwe ogwa X n'ateekayo obubaka buno wammanga ng'agamba nti when I talked I was labeled Biruka. The pseudo intellectuals of Uganda bashed me. I am happy, Afande, you have come out to confirm that indeed Pasaid is illegal and is being used to siphon public funds under the guise of promoting exports. What does export promotion have to do with the political activism against NRM that the so-called chairman of Pasaid has been consistently engaged in? We shall continue to reject and resist political schemers that want to catapult themselves to the top of political echelons using shortcuts. Kakati obuzibu bwa Daudi Kabanda newankubadde ku ludda olumu kiraga nti nno alwanisa obubbi obuli mu Pasaid, naye ate okusingira ddala obuzibu bwa Daudi Kabanda buli ku nsonga yakubanga Odwek Lwabogo takkiriziganya na mukama we General Muhoozi Kainerugaba. Era awo Daudi Kabanda obuzibu wa bulina, era avaayo okugamba nti ye we yayogerako baamuyita ne bamuvuma amannya. Abo abeefuula abagezi ba Uganda ne bamulumbagana. Wabula Daudi Kabanda agamba nti musanyufu nti General Muhoozi naye kaakati avuddeyo okukakasa nti ddala ekitongole kya Pasaid kiriwo mu bumenyi bw'amateeka era kikozesebwa okunyaga ensimbi y'omuwi w'omusolo mu kwebuzaabuza nti nno kiri mu kupromotinga exports, ebyamaguzi ebiva mu Uganda okugenda mu butale obwa wabweru.
wabula Kabanda yeebuuza nti okupromotinga exports bikwataganira wa ne political activism Lwabogo gy'abadde ng'akola ku NRM entakera. Era Kabanda n'ategeeza nti bagenda kwongera okugaana n'okulwanisa abafere b'ebyobufuzi abaagala okwekasuka okweteeka waggulu naye nga bayitira mu bufunda mu makubo agatategeerekeka. Omukulu Daudi Kabanda bw'atyo bw'avuddeyo okwanikula nga bwe nkutegeezezza ngazzeemu endasi alaba mukama we Jero Muhoozi Kainerugaba ensonga zino kaakati naye azzeemu okuziteekamu amaanyi. Kakati tugenda kuba tulaba ebimu ku ebyo Odwek Lwabogo bye yavaayo okwogera gye buvuddeko wabula katono nnyo kasooke tuveeko mu bulango bw'abakama baffe ate oluvannyuma tukomewo okweyongerayo. Gitwali tutyo naffe lwakyanyi twesuula mu ddene okugenda ew'omusajja ayogerwako ow'omukozi w'ebyamagero ow'obuwanguzi Ibula. Musajja wa Katonda ono twatuukayo ne kituggwako olw'ebintu ebyewuunyisa byonna bye twasanga ng'agamba nti gwe buli alina ensonga yonna ekutawaanya mu maka, oyagala kuzza mukyalo, oyagala kuzza mwami emirimu gyesibye, ennyumba zeemedde ku misingi, n'atugamba nawe ayagala okugenda ebweru, naawe ayagala okukumyawo omwagalwawo. Akutwala ate n'akutwala ku luzzi lugambibwa oluliko ekikondo kyosibako ebizibu byo, okugeza emirimu gyesibye, oyagenda bweru, oyagala pasipooti, baakubba, oyagala kukomyawo bya bubbi. Akugamba nti musajja Katonda wamala okukunaazaako ku luzzi olwo n'okomawo wamma ggwe buli kimu kiba taratibu. Gw'abadde anoonya emirimu ogifunirawo, abadde anoonya omwagalwawo omufuna, eyakubulako akomawo, akukomezaawo ebyakubbibwako, ayagala okugenda ebweru, alemedde ebweru ng'oyagala akukomawo. Musajja wa Katonda 0764 63 77 34. Kyali ku mukutu gwa Point Media UG. Kakati butereevu nga tuzzeeyo ku nsonga. Odwek Lwabogo ono nga bwe nkutegeezezza ensangi zino abadde yasukka mu kitongole ekya Pasaid walina okubeera emirimu gye n'agenda mu maaso n'okwogera ku byobufuzi era yafulumya obutambi 2 mu myezi egyo egisembyeyo ng'ebiri emabega oba 3. Obutambi buno ng'avumirira ebyaliwo mu kalulu k'omwaka gwa 2026. Mu butambi buno ng'avumirira amagye okuba nga geenyigira mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda, ate era mu butambi buno ng'avumirira bannabyabufuzi abaliwo ensangi zino bagamba nti bali mu kwongera okwonoonera ddala erinnya lya NRM awamu n'okulowooza nti be balina okwefuga Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Katulabe katambi kano ebimu ku ebyo Odwek Lwabogo bye yavaayo okwogera ate oluvannyuma tukomewo tugende ku nsonga z'olutalo lwa Gen. Muhoozi Kainerugaba ne Embassy ya Turkey olwa Fred Lumbuye. I want you to know that freedom does not always beget freedom. It sometimes breeds anarchy and a resurgence of what is in the foundational DNA. There were also groups inside the movement in the last elections dressed up in military uniforms, beating up people, invading polling stations in some of the constituencies, shooting and dispersing voters, and then openly doing ballot stuffing. Some of these scenes were extremely disturbing for me to watch. Other people lined up others and paid them to vote for them. No independent choice at all from citizens, some of the citizens in our area. The third threat is the degradation in public leadership over the last 21 years. It began with the intellectual degradation in the movement, with leaders who don't read, who don't reflect, who don't compare other societies and take restrained actions on public matters. Now, I learned many years ago that to deal with public issues and deal with them with candor and passion, you need people with the rigor of a scientist doing research on a difficult problem. In other words, intellectuals who think through issues, and you combine this effort with the patience and humility of a teacher who wants to get all children, in spite of their background, to pass an exam. We have progressively lost this caliber of people, and we are running on fumes. From 2005
we suffered brain atrophy in the movement, so much so that hearing statements and seeing actions of some of our so-called leaders in public life, even as they parrot surface statements of the organization's ideology, worries me to the core. I have heard some of the most shameful words. I have seen some of the most undignified behavior from some of our leaders lately. I worry about public language very much because words are not just empty sounds. They are vessels carrying seeds into the future. And it got worse when we introduced money into the bloodstream of the movement and generally the country's politics. We moved from intellectual degradation to moral degradation. This makes the elite who know what to do selfishly keep quiet to protect their jobs, and it leaves the structure of our moral and social fabric very vulnerable. That is why we've lost the moral courage to call out bad behavior in our public space and in our institutions. So what should we do? I propose internal reforms in the movement, and I hope to bring these reforms in the years ahead in consultation with thousands of people of goodwill who are confounded by what is going on but are silent. The movement has in the past resisted dictatorship, it has fought insecurity, it's protected human rights, it has fought poverty, it has campaigned on values and ideas. But now, resistance needs to be attached to reform. Our KMR is President Yoweri Museveni, and we must protect him from wrong, unthinking characters who are undermining the greater good. He has held together the Uganda structure that had failed from 1962 to 1986. He has given us a fresh lease of life, prosperity and stability. All Ugandans now have a stake in him, and no one group should seek to monopolize him or to pretend to act on his behalf when we all elected him. He is our asset. If we do not rebuild the moral and principal foundation of the movement when he is with us, what happens when he is no longer here or in charge? That is my question, not just to the movement people, but to the people of Uganda, in spite of our differences in faith, in tribe, in age, in qualification, or in the party. The second set of questions I want to answer today is to do with my assessment of the movement and my apparent optimism that the movement, the NRM, is reformable. In fact, one person said, Wawogo, you are naive to think that the NRM can recover and have its values again. Well, I thank you for this feedback. But I truly believe that anything that is born, anything that grows, that thing will die. But it can be recovered or extended or kept alive by preventive measures from those who know the value of that institution, of that being. Well, I believe if we decentralize the movement and allow more responsibility, mark that word responsibility, at district level, and hold district leaders accountable, we can teach, we can recover some of the lost ground. Now, one of my favorite lost grounds, which I really cry over, is what we used to call open constructive criticism. That used to help us to walk light. We can recover this straight through accountable leadership, building it from district level, and regular teaching of what it means to live these values of the last 60 years. Byenno bye bimu ku ebyodde ku Lwabogo bye yavaayo okwogera. Nakati mu kaseera kano ebirabika okuba nga bimuteeka mu lutalo ne mukoddomi we General Hozken Rugaba awamu n'omutume wa PLU Daudi Kabanda nga avumirira era nga ayanikula butya ensangi zino NRM bw'eri mu kwonoonebwa. Wabula ate ng'awo tususseewo ku nsonga endala General Hozken Rugaba ze yavuddeyo okwogera mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero nga bwe nkutegeezezza kwe kwabadde
okulagira aba PLU okugenda maaso okulumba embase ya Turkey. General Muhoozi yagenze maaso okupostinga ng'agamba nti PLU shall demonstrate at the Turkish embassy in force on the 1st of September without fail. All concerned have been notified. General Muhoozi Kainerugaba, ensonga eno eya Buturuuki okumala ebbanga kaakati agenze maaso okutegeeza nti agenda kugikolako, agenda tumayo abakungu be boogere ne embase ya Turkey. Era twalabako omukulu Sodo ng'ono anko wa General Muhoozi, wabula nga y'omu ku abo era abali mu Patriotic League of Uganda agenda maaso okutegeeza nti ayogerezeganyizza n'abakungu ba Turkey oba Buturuuki wano mu Uganda, wabula ensonga zirabika okuba nga zaagaana. Naye ate kitegeezebwa nti Kalumanywera okusingira ddala ava ku nsonga za Fred Lumbuye. General Muhoozi kitegeezebwa mbu Kalumanywera ensonga ze ne Buturuuki ziva ku Fred Lumbuye, blogger abasinga naddala abagoberera ebyobufuzi era abaagala enkyukakyuka gwe bamanyiiko obulungi ennyo. Omukulu ono agenze mu maaso okulabisa okwasanguza ebirabika okubeera ebyama era ebyandibadde bitanyumanyibwako oba bitawulirwako mu matu ga bannayuganda abantu ba bulijjo, wabula n'agenda mu maaso okubyasanguza. Ebimu ku byo tubirabye nga bigenda mu maaso okubeerawo, ebimu ku byo byabeerawo dda ate ebirala ne bitabeerawo, wabula okusingira ddala ayongedde okuteeka akazito ku gavumenti. Kakati General Muhoozi era we yasinziridde n'agamba nti Honourables Daudi Kabanda and Honourable Kwala Fadil, I want the biggest demonstration Uganda has ever seen at the Turkish embassy on the 1st of September. Daudi Kabanda ye mutume era yakwasaganya office ya chairman wa PLU. Kwala Fadil ye yadda mu bigere bya Daudi Kabanda mu kifo eky'obwa Secretary General wa PLU. Baneeno abalagidde nga bagamba nti ayagala okulaba okwekalakaasa okwali ku kyasinze okubeerawo wano mu Uganda ennaku z'omwezi nga lumu omwezi ogujja ogwa September. Kakati nno aba PLU baneeno twali tulabyeko nga bagenda mu maaso okwekalakaasa ku mulundi ogwo gwali mwaka gwa 2025 mu ntandikwa beekalakaasiza ku embase y'eggwanga erya Germany olwa Ambassador Mathashua bwe yavaayo okwogera ku General Muhoozi awamu n'okutegeeza nti Bulaaya yali tejja kwongera kugumiikiriza kutiisatiisa kukyankalanya awamu n'ebikolwa bya General Muhoozi Kainerugaba naddala ebyokulinnyirira eddembe ly'obuntu awamu n'okutiisatiisa abakungu okuva mu Bulaaya. Aba PLU baasala okwekalakaasa, wabula okuva olwo tetuddangamu kulaba ng'ensonga zino eno zivaayo okwogerwako naddala General Muhoozi Kainerugaba. Kakati nno ne ku mulundi guno abasindise okugenda mu maaso beekalakaase, era tulabyeko omukulu Twala Fadhil yagenze mu maaso okufulumya alipoota nnambirira, okufulumya statement nnambirira ng'agenda mu maaso okutegeeza bekikwatako kiki mukama waabwe ekyasobodde okuba nga abategeeza okukola. Bbaluwa eno yafulumye era nayo mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero nga bagamba nti important notice as directed by our chairman General Muhoozi Kainerugaba, all PLU members are required to assemble at the PLU Secretariat, Plot 7, Sadler Lane, Naguru, at 8 a.m. on Tuesday, 1st September 2026. From the Secretariat, we shall march together to the Turkish embassy. All members are urged to be punctual, disciplined, and fully prepared to follow the program as directed. One people, one mission, one PLU. Kwala Fadhili, General Secretary wa PLU, n'ateekako omukono. Kakati okwawukanako n'okwekalakaasa kwe tutera okulaba okuva ku abo abali ku ludda oluvuganya si kibiina kya byabufuzi kyonna, wabula abo abawakanya ensonga ez'enjawulo nga bwe zikolebwa mu gavumenti. Bano aba PLU bakuumibwa bulungi nnyo, tebakwatibwako. In fact poliisi n'amagye be babalagira n'okulagirira we balina okukoma ne we balina okugenda, era tewasuubirwa kubeerayo kavuyo. Abakulu bategeeza nti ensonga bagenda kuba bazikwasaganya bulungi nnyo nga mukama waabwe wayagala bazikwasaganye. Kakati nno ne Daudi Kabanda yavuddeyo okukakasa mukama we, era ye
n'ava nayo okwogera ku nsonga lwaki mukama waabwe abatuma okukola kino kubanga Daudi Kabanda yavuddeyo n'agamba nti the Turkish government must produce Lumbuye to us before 1st September 2026. Kakati newankubadde General Muhoozi teyayogeddeko ku linnya lya Lumbuye Fred, naye ate ye Daudi Kabanda alyogedde ate n'ateekamu ne gavumenti ya Turkey. Ndowooza gwali mwaka gwa 2020 oba mwaka gwa 2021, stand to be corrected. Fred Lumbuye wekyategeerekako nti mu kaseera ako gyali gimuwunyidde era yali agenda kukomezebwawo wano mu Uganda wabula ne kitabeera. Kakati naye buli kati gavumenti ya Uganda erabika okuba ng'ekyalemereddwa okukaka gavumenti ya Turkey okukwata Fred Lumbuye okumukomyawo wano ku butaka. Kakati aba PLU awo we bakiteereddemu amaanyi nga bagamba nti ensonga eno bagenda kuwaliriza era bagenda kuyitira mu kwekalakaasa okukakasa nti bagenda mu maaso okufuna ekyo kye baagala. Wabula nga bwe nkutegeezezzaako, Fred Lumbuye gye buvuddeko yasobodde okufulumyako akatambi. In fact lwabadde na lunaku lwajjo ng'ayogera era ng'ayongera kuwera nga bw'atajja kukwatibwako ate era nga bw'atajja kukoma mu ngeri yonna yonna okwogera ku ebyo ebigenda obukyamu mu ggwanga erya Uganda olw'okuba mbu waliwo abali mu kumutiisatiisa. Tumaliriza katubeere nga tufuna akatambi kano ate we tukomawo tubeere nga tuwumbawumba ensonga zonna nga bwe tuzirabye. Kati kankibabuulire nno ojja butema kimanyi n'okukola vidiyo zino kati nkikolera abwe lw'amateeka baŋŋamba toddamu kwogera ku politics wa Uganda ng'oli wano nkikola ekijja kyonna kijje kuba sobolako bakaŋŋaana abantu babattanga buli kimu kikola nkikola ndi wabwe lw'amateeka ne nagamba kankikola ekijja kijje sisobola kubeera mu nsinga efaana bwetu lwakiri nfa ekyo mbadde temukimanyi kati nkibagambye naye mumanyi ku vidiyo kuba bali bajja kiwulira bantuukire ba gavumenti baŋŋamba togeza noddamu neyogera ebyobufuzi ng'oli wano kati nkikola mu bumenyi bw'amateeka naye ate ngenda kikola ekijja kijje kuba nina obulumi. Nsi kijooberamu abannansi banyigirizibwa, nsi kijooberamu ng'otta abantu nga golozo ogenda kuwangaala nga nfudu. Nasalawo kyonna ekijja kati kijje nanneekoowa maye bw'otuuka n'onyigiriza nnyo ennyindo ogireeta omusaayi ne bajja lesaazo ne bantwala don't care. Sisobola kulya ssente ya muwa musolo kisobola ate sisobola kulya mu nsi yange lugwa kati nkiba mbadde temukimanyi nkyogedde n'ekyo ne bajja okunkimba bajja kuntwala naye nga nkyogedde. Otufuge waka nebula otufugireyo oyagala tu mwe nakino mmenya mateeka nabagaba kimpandiikire muwandiike bagano kimpandiikira kubana bakimanyi bamenya mateeka kati Museveni obusungu bwenkolinako n'abantu magala ntandika kungana kusala byayi oba kussa na wano wendi kati kankikole kijja kijje. Gwotogumbula abantu odde wali otuule weyagale kuba toyagala abantu bakwogerako. Koza kinabaga buli alina ensonga yonna esobola okunzija n'agikole nga nkimanyi nakyensirikidde nakisirikira. Nakisaba nkimanyi nti buli muntu yenna waayo kyasobola okukola okunzija wano akikole nga nakyensika tekyama nkibagambye olwaleero nisisobola kusirikanga abantu bange battibwa abantu bali mu mbeera mbi kolina abategekera ekivulu bibiri ku social media tebasobola kwogera ku nsonga z'abantu bali mu kubonaabona wansi ani agenda oboogerera kubanga ye agamba kasitanzi yawulumya social media mbangi maze mukulu olooto oli ku lusozi ofuka
akali enkoko kawo kewanise kafuka kati nkumba ofuka mu buliri nze ne bwoba onzijeewo tosobola kujja mazima g'abantu baagala kwerwa kujjako gavumenti kukyusa ggwanga eyo. Era wenda ba comedians nikira ebinnyo singa mpita mu ssimu ne nkukwatako ggwe. Gwe comedians nikira ebinnyo ku linnya lyange singa nsobola okuyita mu ssimu ne nkukwatako bukwasi ggwe. Toma ebizibu byempitamu. Mu mbeera gye mpitamu okutuuka obwa information eno. Nze nfuna information emu naye n'entano giteeka no ku social media. Ku basajja ebikolwa bakola. Injustices ziringa injustices. Nojja nosenda ennyumba y'omuntu, nosenda ebijja by'omuntu, nobbaserera omuntu ku account, notta omuntu. Ebyo nno bye bigambo okuva ew'omukulu Fred Lumbuye ng'ayongera okuwera gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni neweenaakola ki tagenda kulekerawo okwogera newankubadde ne gavumenti ya Buturuuki kennyini yali evuddeyo okumulabula obutaddamu kumala googera ku by'obufuzi mu ggwanga erya Uganda naye nga tekitadde mu buwandiike agamba nti tewali tteeka ly'amenya era n'olw'ensonga eyo wonna akazita akamuteekebwako tewaliwo kigenda kukyuka. Kakati nno tubadde tukyakola akatambi kano ne tusobola okufunako ate notification endala okusinziira ku ebyo Gen. Muhoozi byavuddeyo okuteekayo. Ddakiika nga 39 emabega ku ssaawa zibadde 5 n'eddakiika 4 Gen. Muhoozi apostinze ng'agamba nti we have started arresting the criminals in Pasaid. Muzeeyi has told me to get all of them. Jjukira nti nno obuyinza Gen. Muhoozi Kainerugaba afunako bw'atugabane ng'enjogera y'ensangi zino bw'egamba era agamba nti Gen. Museveni kitaawe amukkiriza okukwata abamenyi b'amateeka bonna mu Pasaid. Kakati ekibuuzo kiri nti omwo ne Odwek Lwabogo anaagenderamu oba nedda. Daudi Kabanda n'amubuuza nti Muzeeyi has allowed you to arrest all the criminals in Pasaid. Gen. Muhoozi n'amuddamu nti of course comrade. Daudi Kabanda n'addamu ng'agamba nti God is good, we must recover from Pasaid thieves Nshara Ranch. Kakati Gen. Muhoozi Kainerugaba ekyo ensangi zino kyalabika okuba ng'aliko kulwana ntalo za bulyake newankubadde ate era mu mawulire amalala ngenda okutegeezaako mu maaso awo avuddeyo n'agamba nti ate bamulagidde abeere ng'ata Anita Among okuva mu house arrest. Kakati ddala obulyake bwe buli mu kulwanisibwa oba bya bufuzi bye bigenda mu maaso okwongera okuzannyibwa. Sigenda kusukkawo wano kambeere nga mbaagaliza olunaku olulungi genda mu comment section obeere ng'otegeezaako ate ggwe ki ky'olowooza ku mbeera yonna yonna nga bw'etambula. Mubeere bulungi, mweraba.